abeekumidde ku Soti TV tuli basanyufu nnyo kubanga atuzzeemu okusinkana n'olunaku olwaleero. Mwenna abagenda mu maaso n'okutulaba affe tubeebaza nti mwebale kutwagala, naye ekisinga obukulu mwebale kwagala media eno gye mutavaako ekiseera kyonna. Robert Mutebi nannyini field gemanya agange ebeera Unveiled Experience, ngeno eprogramu etubatuusizaako embeera abantu mwe batambulira, embeera abantu mwe bayita n'ebyekuusa ku ebyo. Tubaga nti mwebalege okutubeerako ebbanga lyonna. Amazima buli lwe tutegeera nti munyumirwa bitukola ate nga bibazimba nga bibawa bibateeka ku ddaala eddala, naffe ne tugamba nti tujja kuyimiriza, tujja kwongeranga bwongezi okubatuusaako ebyo ebibagasa, naye ate n'okuyamba abo ababa beetaagisa okuyamba, nga eno ezigoti gye tuli mu famire eyafiiriddwa omwana omuto ennyo gwe twabalaga Irene Nakiyingi waliwo Nabbosa gemanya ago 6 years myaka 6 kabebi ako kawumule mirembe. Maama mu maka yakajjeemu n'agenda n'akattira wali waggulu nga bwe twabalaga. Affe tukyalondoola nsonga we zituuse kubanga kyekisinga kakati obukulu. Justice must prevail for Irene Nakiyingi. Justice erina okubeerawo ey'omwana omuto eyattibwa. Ennaku kati ziri 13 bukyanga poliisi ekwata omutemu erinnya nzijukirako lya Teddy, bajja tubuulira eddala. Ennaku leero ziweze 13 bw'obala okuvanga lumu lwe baamukwata. Mwana yamutanga 31 nga tuyingira omwaka, then n'azuuka omulambo gwenga lumu. Kitegeeza ennaku ziweze 13 leero bukyanga amutta. Ssaawa ndowooza zaali bwe ziti, bajja tubuulira ng'omulambo gwe guzuuka, era bajja tubuulira zandibeera nga zaali bwe ziti nga maama amwambusa mu ttambiro gye yali agenda omuttira. Nga bwe muzze mulaba ku programu zonna ze tuzze tukola, kubanga okuva ku olwo ze tukola mwalaba era mujja kwongera mulabe akatambi ako akakwasa ennaku nga maama ali mujoozi gwa ttiimu gye baakubye eggulo eya Arsenal, akutte akaguwa agenda akawuuba, ayambuka okutwala omwana gye yamutwala n'amutta. Yakkiriza maaso ga poliisi nti yakikoze, kasita yategeera nti kamera za muliraanwa zaamulaba. Akaana mukalaba yakayita n'okukayitako n'akagamba dduka yanguwa, bambi nga kanyabo kadduka okumusanga tikamanyi nti gwe kagenda naye era gyakatwala agenda kukatta. Akatambi ako kemulaba ku mukono gwange ogwa kkono ke kakalaga buli kimu nga bwe kyali ku nnaku z'omwezi 31 kyemmanyi ssaawa era zaali bwe ziti, maama ng'atwala omwana mu ttambiro okumutta. Ze ssaawa ze zimu kumpi omulambo gw'omwana enkeera bwe gwazuuka. Bwe mba nga nsobeza mu ssaawa bajja kunkolekitinga, naye ng'omulaba yagenda asaalimba bulungi awuuba akaguwa, naye nga akaguwa kawuuba ke kagenda okutuga omwana, era nga mu kumulaba nga ate atambula yali agenda kutta mwana oyo omuto. Poliisi omukyala yamukwata nga bwe mbategeezezza, era nakkiriza nti yatta omwana oluvannyuma lw'obujulizi okuvaayo bwa kamera ng'amwambusa. Naye nga ebyo byonna nga tebinnabaawo, yali talaga kabonero konna kakubanga amanyiiko Irene gye yali alaze, kubanga yafumba n'emmere mbu amuterekere bw'anadda alye, naye ng'amanyi nti gwaterekera emmere awuddiisa bawaka yali amaze okumutta. Embeera ye ekyaliwo, naye nga yemagambye nti ennaku ziri 13 bukyanga omutemu ono akwatibwa. Tetunnalabawo kabonero konna kakumutwala mu kkooti, bye bimu ku bibuuzo bye twebuuza. N'ekyokubiri, wateekwa okubeerawo kye bayita scene reconstruction. Balina okumuzza wano atemeretemere poliisi 45 butya bwe yayeeyaamu, bye yakola okutuusa lwe yagenda natta omwana, bwe yadda, engoye ze yalimu ezo twawulira nti mu kisenge kya wansi n'ebirala, ebyo byonna poliisi erina okujja erina okuddamu okureconstructinga scene nga tennaba mutwalanya. Era saagala abantu mweraliikirire nti bandibanga baamuta. Njogeddeko ne SP Superintendent of Police omwogezi w'ekitundu kino Rachel Kawala n'antegeeza nti akyaliyo
naye babadde ne cases nyingi naddala mu bitundu ebyekalangalo mu Mityana mubaddemu nnyo aggravated robbery cases oba oliawo CID ne poliisi gye babadde basooka okugenda neffe tulinda twagala justice for Irene atulinda ddi lwe banajja wano naddi lwe banakola kumpi step eyinza okuba nga yesembayo bamutwale mu kooti tuli ku anniversary experience kugwe atulaba so faye update nga nze gyennina twagala omukyalo oyo tumulabeko mukagulika kooti ng'atubuulira byonna bye yayitamu n'omutima ddule gwatandika omugamba nti olina okutandika okutta abaana b'omusajja ate bye yali akukwasizza omukuumire nga mukyala we. Robert Mutebi nannyini Field ge mannya agange nkutumiddeko nnyo munywanyi wange Sula Sula owa Sula Motors ompeereza obubaka onyumirwa nnyo ebintu bye tukola weebale nnyo weebalege okubanga tova ku Soul TV akwagala naawe omuddiza Sula Motors kajambo kako weebale nnyo weebalire ddala Makinde gy'owangalira abantu tubakoowola bajje bakuwagire nga nawe bw'otava ku Soul TV. Atata w'omwana tuli naye essaawa zino Munigiba yangambye mutumireko Munigiba nkutumiddeko kyemanyi oli ku Soul TV ebintu by'omukulu ono bikozese buvunaanyizibwa ntegeeza Yasiini Kikoyo. Tata w'omwana tuli naye essaawa zino kugwe atulaba tukomyewo ekisooka kumanya wawe batuuse tatujja kusimbirako ko wano. Ekyokubiri bwe twazanya emboozi nga bwe tuzze tuzizanya eya kansala Zamzam Hajati Zamzam Buyongo abantu batubuuza ebibuuzo bingi naye taata bwe yayogera abantu balina ebibuuzo bye beebuuza kyovola atukomyewo ate atuddemu ebibuuzo ebyo. Nze nayogerako ko ne taata azaala omuwala oba omukyalo omutemu ali eyo mu bitundu ebyo ebyebunyolo era nga yesaba Kristo ku kereziya emu n'aŋŋamba ekituufu kiri nti embwa enjiza ezaala nkolya omwana teyamukuza nga amanyi nti ayinza okweyisa bw'ati. Eddoboozi lye njaddi teekakokko obudde bunaabunganyiza njaddi nyonyakokko yabiwulira naye ate nga tugenda kutandikira ku kigenda mu maaso bino ebya famire tujja bituukako ki ekigenda mu maaso we twasemba okubeera wano lwali lunaku lwa bbalaza tukomyewo ku bbalaza twakujja ku poliisi Emityana gye twakusanga ne tujja wano poliisi wali ozeemu ogiwuliza wali ozeemu okulondoolako baali bakubiddeko omanye ekigenda mu maaso okkiriza nti gyali musibe oba baamuta awo we tuba tutandikira. Okusookera ddala mbaaniriza nnyo mu maka gange gano agakyalimu ekikangabwa mwebale nnyo kujja ate mwebale kulondoola okulaba nga nfuna obwenkanya. Ekituufu nga bwe twavaayo mwenna mwabiraba bwe tuvaayo mwalaba fayiro bweva ku poliisi wano we twatandikira ezigoti netwalibwa kwe nasomako nga kuliko Homuzi CID ku mulyango ng'oyingira. Yali Homicide. Yali Homicide zenako CID. Homicide stroke CID. Homicide we bakola ku misango egirimu bino ng'ebyatuuka wano. Ekwatagana n'ebyamaka. N'obutabanguko bw'amaka. Obulimu ettemu. Obutuuse ku level eyo. Bwento bwe nasiraba. Kakati. Wali okyali mu entiisa. Kakati ofiisi eyo mwe bampita. Mwe bampita ne babaako bye bambuuza ng'omuntu. Ne mbibaanukula. Mwami emukyava ngamba nti afe wano buli omu alina okubuuza ebibuuzo era naddamu n'ambuuza. Ne mwanukula ekyo ekimu kye nabagamba olubereberye nga mejjako statement yasooka. Omukyala bw'awandiika eyali ambuuza ono gwe yankwasa CID owezigoti oli gwe yankwasa nanga nti kati ono ogenda okutambula naye n'omusango gwo naye mukyala mulungi mukyala muzadde era nkakasa nti anyolerwa wamu naawe ku kino ekyakutuuseeko. Sijja kugamba nti alina kiyankalubiriza ekiri awo yambuuza ebibuuzo nga bw'awandiika bw'amala n'abinsomeramu bw'amala nagamba nti somamu naawe ebibuuzo ebya poliisi kubanga
ndoza si kirungi kwati kubyandika ati bambuza kino na kino na kino kuba bangamba tebakyali mu kunoonyereza bayina ebintu ebyo bye tulina okukola ki okusooka okusirikira basobole okuggusa ensonga zaabwe nga bwe bazeetaaga wabimbuuza nanga asayiningako nensayiningako n'abaako fayiro wagitwala nemugamba kati ngende kubanga awaka nze nasigalawo nasigazaawo abaana bange babiri nze nyina okubafumbira nze nyina okubategekera ate nabo batyawo nangamba ogiroleka okugenda nyina wentute fayiro yo bamale okumbuulira ekiddako awo ndyoke enkute oba yatwala ku muofisi eriko district CID ndowooza oba gye yagitwala fayiro kubanga yali eddiridde eyi ate nalabanga wakwata yagenda osomako nga kuliko district CID wayitawo akaseera nampita nayita mwami Katete jangu nenzija nangamba kakati bagambye nti ogira ogende ewaka either tujja kuyita ojje ku Mande oba tujja kukubira ku simu kwanze kale mama kangende nsanga abaana nalina akafuluma ndinaawo wali nibaddamu ne bampita ti lwaki abannamawulire abo balese bakolera amawulire wano ku polisi nabagamba tugenda wa mwogezi wa polisi babadde bampise bampemu kalifuti ne mukwano gwange nazze naye tugende wakanga balina interview gye bali banneetaagako then ne omwogezi wa polisi naye nga twali tugenda kolera wano mawulire kuki ku polisi nangamba ye kale genda netusimbula netuvayo netukomawo wano mu butuufu n'okutuuka kati nze sifunanga simu yonna eva ku polisi yadde kati ng'omuntu akola okunoonyereza nenkubira omu mukoddomi wange ali awo kumpi ne bamuzeeyo nga abamu muzeeyi baali bagenzeeyo nangamba tebagendangayo nabo kyabasukkako bakyali eno bakyasala magezi balabe engeri gye bayinza okukikwatamu naye nga nabo kwegala ekintu kyabasobera dda bamuzeeyo otegeeza baana abazaala omuwala abazaala omukyala eyatta omwana nangamba naye ekinaaba kiriwo kyonna nja kukubuulira nti kati batuuse ku kino batuuse ku kino naye nga mu byonna sirina kinali mbanoonya naye nja kumanya bali ku kibagendayo ku poliisi bayina enteekateeka yonna yonna ekugira omusango guno genda mu maaso zikinali nkola ki oba okutaasa muwala waabwe zikinali nnoonya onangamba nti abanaabaawo engeri yonna yonna nja kukola ki nja kukubira naye nesiba mumativu nti ajja kunkubira kubanga nali maze omukubira emirundi ng'ena naye lwankubira nga ngamba ani ono kuganga ndaba nti esimu yange teyali nsaving emuyiye kati naye nga nja kutwalira obudde nkole ki mukubira essimu naye nga bo ku poliisi bwe tuba tuzzeeyo emabega tekuva le bagamba okunkubira sibawuliranga wabula kye nalabako nali ntudde wano wange ku lubalaza nga ndaba pikipiki eriko NTV ng'eyambuka waggulu omwana gye yattirwa kati omwana gye yattirwa bwe yambuka waggulu nenjukira omuntu eyaŋŋambye ekiro nali nalowooza nti bigambo by'abantu omutemu nno batebereza enkyookumuleeta abalaga engeri wawe yajja omwana ng'agenda omutta yatambula atya naye kubanga yakkiriza nti yatta omuki omwana abalaga engeri gye yamutta wali ovayo wayitirawa abagguse gye yaviirayo alaga olugero lwonna entambula zonna nga bo bakwata akatambi omwana namukwata ntya namuyita ntya namukusa ntya omuyisa wano namutwala ntya namutta ntya byonna bibalage nga poliisi kati bagiyita scene reconstruction baddamu okureconstructinga scene kale sebo akati netubeerawo awo neninda ndabe ddala nga bamuleese obudde bwatuuka ne bagamba nti babadde balinda DPC bannamawulire tubabuuza nti kyekigenda mu maaso bagamba nti babadde balinda ku DPC abadde alina meeting gy'abaddemu ate wayitawo akaseera ne bagamba nti ate bagaye tebalina mafuta babadde tebalina mafuta mayero ziringa mmeka okuva wano paka wali ziwera 6 paka Mityana ziwerako 6 milongo ziringa 10 kale ziweranga 10 kakati wakaseera bwe kayitawo ngenda okulaba nga bannamawulire bagamba nti abatugaye bakyusizza nti babadde bagenzeeko kalangaala eri ewaali ebijambiya ebyokutema abantu nti bagaye banja tubuli olunaku oluki olulala era tebasobola ddwogera kubanga kibeera private bajja kugwa bugwe balina okikola nga kiri secret nti abantu bakyali banyiivu nnyo
ku kitundu abantu ekitufu banyiivu nnyo nina obulumi bungi nnyo ku mutima kubanga nze kakyanga omwana wange afa siddanga mukukola paka kati nze nkuwulira ku nsi mbadde nyina abaana 3 abawala 2 n'omulenzi omu ng'era nyina ekirowoozo ekigamba nti abaana bange abo mukama ne bwanaaba bampadde nja kutambula nabo paka katonda lwalinzija mu bulamu bw'ensi eno. Poliisi ennaku 13 tomanyi kigenda mu maaso ku mutemu eyatta muwalawo ate ne poliisi tekunyega tekubira na byonna bye twandirowoozezza nti byandibadde bikolebwa. Justice delayed is justice denied, etteeka bwe ligamba. So ava oluvannyuma lw'ennaku 13 mpaawo amanyi oba baby Irene kati omugenzi emyaka 6 kwe yafiira anaafuna obwenkanya eyo gyali awummule mirembe. So tugenda mu maaso n'okulondoola nga twabasuubiza, tewali kye tujja kubajuza era nzikiriza nti ne bwe banaabaleeta wano wonna bwe banaabaleetera byonna tujja bifuna era tujja kubanga tubibalaga. Naye for now taata si mumativu ku ngeri oba oli ebintu gye bikwasaganyiziddwamu. Jjukira eno murder case embeera tennaba kumutetenka emmeme tennaba kukakkana bulungi okusinziira ku nsonga butya bwe zitambula erudda eyo okubira ddala ku poliisi ey'Emityana. Bannayuganda bambuuzizza ebibuuzo bingi ng'omugenyi waffe tetunamu wamuzindaala tubuuzeeko. Ekibuuzo ekisooka kye bambuuzizza, bwe wali tukola emboozi ey'okufa kwa Irene eyasooka watubuulirako butya bwe wafunamu omukyalo ono Teddy nani Tibeita Teddy engeri gye wamufunamu. Ensi eringa eyalowoozaamu nti maama w'abaana bano olwafa n'ofuna ono kyetwagala otutangaazeemu. Ekyokubiri ensi kyeyeebuuza, walaba obubonero bungi nnyo obwa domestic violence mu makaago naye ne bukulema okupreventinga. Gwali mukwano ogwali gukumesse emisolo ogwali gukutimbye ebbula oba naawe tewamanya nti mu maaso birinza okuba bwe biti. Kintu kino oba bwe nakyogera nti abantu soti abantu babuulire kiyinza obbayisa obubi naye ng'ekituufu obufumbo obusinga nze bwe mbatunulira abantu abafumbo simanyi bwadda kubanga nze saaliwo mirembe gya jjajja omusajja nga wasa jjajja omukazi. Naye kati guno omulembe omuntu asooka n'afuna omukyala nga bakkiriziganyizza bbonga nabo ababiri, kubanga omukyala gwe nafuna kyali mwana muto nti namujja mu ssomero namusanga nga mukyala yazaalako nosooka okuba kawundo nesooka abasinga bakayita kawundo nesooka mujjayo nembaako we muteekera netubeera naye okumpi n'ewaabwe. Bwe tubeera naye okumpi n'ewaabwe yali atandisewo ka bizinesi ke nga katono olwokuba mu budde obwo nakolerangayo nga ssente zaali gye ziri nentandika okumwongeramu mu ka bizinesi ebigenda nga bitambula netubeera naye nga namupasiza nga tubeera naye okumala ebbanga. Naye mu budde obwo kyebagamba nti yanguwa okumuleeta maama w'abaana bano yagenda okufa nga tali wano era ekyatta maama w'abaana yagenda okufa ndowooza nga aweziza emyaka ng'ebiri nga tali wano era nga yafumbirwa ew'omwami omulala. Era okufa kw'omukyalo ono maama w'abaana yakosebwa nga azaala omwana weeri omwami omulala. Kati bwakosebwa nga azaala n'alwala n'abeerayo nze nga tebambuulidde naye nga noono bwa yali amaze nentegeera nti yazaala kati ono naye nga namufuna nemusooka mumuteeka ebbali male okwetegereza embeera ze myaka ebiri ng'oli agenze wakati wali toleeseewo mukazi nga sireeseewo mukyala. Era waliwo omuwala omu yagenda bweru nga yali anyinako oluganda yali abalabirira ng'era nze ebiseera ebisinga sibeerawo mbeera safaari. Kitegeeza kino tiwalambulula bulungi bwe tugamba nti yafa mu gw'omusanvu aye tugenda okulaba mu myezi gye gimu ng'oleese ono oli yali yagenda dda ndowooza okumala emyezi egitaka wansi w'ebiri emyaka egitaka wansi w'ebiri. Kaakati bw'abeerayo ebbanga ate noona ngambye agenda ku bweru
nenkoma yali alabirira abaana era yagenda ebweru kubanga abaana yasigala ayogera nabo ku mitimbagano awo yabayisa bulungi nnyo oyo omuwala yali abaagala nnyo ono eyase yagenda ebweru akati mbeera wano nkomawo mbabeeramu naye ate nalina okukola kubanga bakyali bato balina okusoma nabo balina bye beetaaga nange erina bye neetaaga kaakati nzirayo ngamba omukyalo namukubira simu saddayo nga munyonyola sitole yonna nga bweri nga mugamba nno olumaama abaana tannafa gyali naye nga mulwadde naye ng'ali wa musajja mu naye ng'ali wa nga yavaayo bwe yalwala nadde wa maama we ngamba nga takyali maka gange kaakati mugamba ono nti naye omanye ekiriwo nti oli eyo nti okolera eyo nti ate nze nnyina okukola n'amaanyi wandibadde ojja n'obeera eno bwobanga oli mwetefutefu okulabira abaana kuba nakufuna okimanyi nti nyina abaana era nabamubulya edda nemulaga ne ku simu wekiwulidde ne mugamba nti naye mbadde nsaba ojje obalabirire buki nanga tekiina buki buzibu kati olaba luumu eyo ne mugamba kati ebibadde eryo ngenda kuzimbira wano kaluumu okolere ng'okolera waka edduuka alise wano oliteeke wano kati ng'obwoggula awo oyingira mu kikomera gyateekawo ekikomera nga bw'ava awo ayingira mu kikomera ekiro kulwokuba nze sirira kubeerawo nakkiriza najja n'abaana n'abalaba n'afuuka mikwano gyabwe kati kulwokuba nti yali yasomako ne mugamba ate n'ekyoku kyensinga okwagala obayambako mu kusoma kubanga bakyali bato bakyetaaga okubanga tebayimirirawo ku magezi ga musomesa yekka naye n'ali awaka ayina kyabongerako nangamba tewali buzibu n'atandika obbako okinganga kawungezi bavudde kusomera ku wiikendi nalagira dda nti abaana abaagala buki olwo muleese wano olwo muleese wano naye azze n'olubuto yali tanadufuna omukyalo oyo wano aluddeyo kubanga yajja mu mwaka si waguno omwaka yajja mu mwaka gwa 2013 ennaku z'omwezi 24 ennaku z'omwezi 24 gwali mwezi gwa 7 wajja wano lwatuuka wano 2023 ennaku z'omwezi zaali 24 mwezi ogw'omusanvu omwana n'amutta 2024 nga guggwako kitegeeza nti aluddewo kati tuba tukyali wano eno omwana ono gwe yasse yali yagenda ne maama we kubanga maama we yava wano nga kito nnyo n'agamba tagenda kumundekera mugamba tewali buzibu genda naki yena n'omwana n'amuweerezanga obuyambi n'agenda naye kati bwagenda naye n'atuuka n'aŋŋamba ekituufu obulwadde bunnumye sikyasobola kuweerera mwana ono kunoonya akasente kamusomesa mukifo ky'okumuttira future mbadde nsaba ojje omunone ne mugamba ekituufu mbadde nze sikimanyangako nti olimuki olimwadde kuba yali yakikweeka nga tiyambuulira nentandikirawo mumujjanjaba nentandikirawo mukolaki okumujjanjaba maama w'abaana ganze njagala wakiri awo n'abaana bange balimu okusanga kinasa banze kankuzeeko emabega nze sibaddeeko n'abazadde ate nze era nga bondaba banzaala omwana omu nga bondaba maama wange ne taata wange banzaala omwana omu era ne bafa era nze saayonka nyina jjajjange mukyalo eyo gwe bankwasa nga ndi muwere jjajja akyaliyo myaka 95 nanteza mukyala wafumbe nangabirira mata nga bankamira mata gante aŋŋamba nti ayagana kunziza ku mabeere jjajja omusajja namugamba nti atujja kagabirira mata kajja kkula nangabirira mata mpaka lwe nakula mpaka lwe nfuuse omusajja omukulu kati nemmanya nti ekintu ekyo saagala kibeere ku baana bange wakiri maama waabwe abeereyo kubanga nze sina era nobino booliyawo sandi bituuseeko kuba singa maama gyali tandibadde nga maama abazzukulu baabo obuyambi buubwo naye ekizibu kyokuba nti mbadde bwangera nga siinaawo muzadde yenna ku nsi ate era ali bwomukuba ne mwanyina zisiinaawo ngaera bwegayi nti banzaala bomu taata ne maama nenjagala nwane nnyo ku maama w'abaana bange akole ki awone nenfaayo nnyo era buli ssente zonna nakwatanga nenzitwalayo mu ddwaliro natuka nebaga nti nabaana yavaako obuzibu yakosebwa nga azaala tumulongooseemu neŋamba etsoke tumulongooseemu siganye ne bamulongoosa era n'abanga nanti mukyala wange
mwana wa Gwaddaza musajja mulala nedda nanti mukyala wange mama abaana bange muinamu abaana basatu ate bennyina ku nsi Katonda alowooza ku byabbuba byonna sokolooze ku baana sokolooze gwe obulumi bw'oyisemu nga tolina muzadde tolina maama tolina taata ensobi zino ez'omu nsi osooka ozizza ebbali osooka omala okugjawo kiri ekyakutuukako kitegeera kuba bulumi nze bungi nnyo bwempiseemu era nze kati kakyanga nfiirwa wano omwana wange wabaddewo omukyala omu mukadde mukyala wa kojja wange yabaddewo ate naye ng'alina famire kubanga yaŋŋamba nti omwana omukulu yamuzaala mwaka gwa kirana kitegeeza alina omwana asingala obuki bambi n'agenda kitegeeza nti ndi bwomu era kyenagamba nga abapoliisi nti nze nnyina okuddayo nfumbire abaana kuba teri agenda bakola ki okujjako gino mikwano gyange gye mulaba egijjano kati ng'oyo n'abalala n'abantu b'oku kitundu abankwatula ekisa naye nze ndi bwentya nga bondaba ono akijjawa nti muzimu gwa mujja we gwe gwatta omwana we naye amale ataajulirira akole revenge kubanga oli maka yali yavaamu dda yali bibi ebyo gye yali abeera madde nsaba nkumalireyo eby'omukyalo oli byobadde oŋŋamba oli oyo eyafa bwayitawo akaseera katono omukyala aŋŋamba nti bankubira essimu banga nti embeera yeyongedde okuba obubi naye leeta abaana be bamulabeko abaana baali ku ssomero nenkubira mukwano gwange n'aleeta emmotoka nengenda ku masomero nembasolooza kuba basomera amasomero ga njawulo nembateeka mu mmotoka nembatwala mu ddwaliro e Mubende omukyala alinga eyali alinze abaana baffe bamutunako ne bakaba ne badduka emisimba ga taata tuzzeeyo eka nga fwe gasiye maama gwe baali bamanyi era nga bakafuluma bwe bati nakutuka nava mulamu bwensi ekyanyamba mu ddwaliro mwalimu omulenzi gwe nasoma naye ku tekiniko nga mwakolera naŋŋamba mwami Kateete omukyalo ono bagenda mutwala mu ggwanika ate nkulaba oyina ensiso oyina abaana ogenda kukola otaba mututte mu ggwanika oli wamuno nanca naŋŋamba twangwe mangu tumugjewo nga buze n'emmotoka driver yali ali mu maziga akaba neŋŋenda nempangisa driver omulala namujja namubabodaboda nti waliwo amanye emmotoka alina ne pamiti ne bamuleeta n'aleeta emmotoka ku mulyango ne bankwatirako ne tuteeka omulambo mu mmotoka mu mitto nga ndi bwomu n'oyo mukwano gwange ne tuteekamu abaana mu maaso nenvuga omulambo nengutwala gye bazaala omukyala ne nazaala wange ng'atudde emabega ku mulambo kwennyini nenkola ku by'okuziika mukyala wange ngira bwe nalina okukola n'abantu b'okukitunde bankwasizaako ne tuziika omukyala ne tumumaliriza kati ebyo byonna byonna omukyala yamperekera okuziika ono kuba yali already yajja dda nga waali naye ng'era omwana ono muno n'omujja mu ddwaliro nga bamumpadde nti addeyo asome waaliwo olutalo nene nnyo n'ayomba nnyo nnyo era mikwano gyange bwe baatuuza olukiiko ne bamugamba oli ye maama w'abaana kityanga gwe olwadde n'atakujjanja omwana okudda ng'avudde maka muno yali takyagala era netumutuuza gwe yasse era nekimuyisa bubi nnyo nnyo ne tutuula nabo mu nkiiko mikwano gyange tumutuuza kuba baasula naye nga bali mukuluma kuba enkuba yankwatirayo nagenda kiro okumuno n'omwana ng'ate mwana muto sina bwe muleeta kiro ne tufuna we tusula ne tukeera ne muleeta ndooza natuukawo nesanga 6 nga mukambwe nnyo wetuulya muganda wange nga mukambwe ki nnyo naye n'amala n'atereera n'adda mutego kati awo nange nentyamu nentandika nga buli wengenda ntambula n'omwana wange kyava ŋŋamba nti naye otambula n'omwana olitambula naye mpaka ddi omwana lwaki tomuleka wano n'amanyiira embeera okiwulidde nentandika omwana omulekawo ng'amanyi naye era nimanya nti kasanja kuddanga buli lunaku sanga omwana wange bana balala nga tebalinaako buzibu obuzibu era bwali bwoyo omwana gwe yasse bana balala nga abatunulya n'abaleka naye ye ndowooza yali amuyinako oba obujja tugambe ngira bumanyi nti wabeerayo omuntu gwaba teyasiima nembeera awo netubeera naye awo nandaga nti omwana ate kati amuteredde nga amwoleza n'okumwalira nga n'obuliri bwabwe amasuuka agooza n'abaalira bwe baba bagenda kusomera amutegekera buki bulungi nemanya nti kati embeera eteredde kati nze ngenda mu maaso n'okwagala abaana bange oba nfudde gyenkolera zize n'ebyokulya nga bonna mbaweera wamu era olaba nga yabiryanga tayagala kuba abaana bo banjiikiranga nga bumanyi abaana abaagala taata waabwe bajjanga ne banjiikira omulundi gumu taata ng'onyusa ovuddeyo naye ne bakutikula byonna byoleese kati ye ndowooza nga kimukosa mu bulamu bwe
gwe kityo nno kya obulamu bwe bwajja butambula mpaka kutuuka kino bwe kibeereddewo. Ekibuuzo ekirala tuli ku anniversary experience kugwa agenda maaso n'okutulaba. Tuli mu maka ga taata azaala omwana Irene yagenze maaso n'okuttibwa nnyina omuto yamutta 3 mu lumu yaziikibwa omulambo gwafunibwa nga lumu. Tuli ku anniversary experience. Mami Susan Makula Bujengo nkutumiddeko nnyo ngambye kwoli gwe bali kwagala anniversary experience akabuliriro kangi naye nga tukwagala nnyo erudde eno. Ataata tusanyusa okusisinkana tuli ku SOT TV butereevu. Gw'omu ku batudde mu nsonga z'abaagalana bano ababiri ono n'omusibe kaakati eyassa omwana. Bwe nkutunuulidde ndabye nti bw'obanga obadde mu bufumbo otuludde era obitegeera. Bwe mwali mutuuza famire eno naddala bano ababiri n'okubukunyumiza okubalaga embeera yonna eyalinga mu famire eno, tewalaba nti wandibaawo obuzibu mu maaso awo era nsonga ki ze baasinganga okubaleetera? Sooka obuze ku batulaba tutandise. Mbalamusiza abatulaba mwenna, neebaza bannamawulire okujja okukwasaganya ensonga eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kale ssebo, ensonga nga gyoyogeddeko nti nze ndi mulirwana wano era nga bw'oyogedde nti ddala mbutuufu nsituludde. Ensonga z'amaka mbadde nzimanyi bulungi, naye ensonga z'amaka tewabaddewo bubonero bunyo bulaga nti mu maka gaabwe balinamu obutakkaanya. Naye nga mpozi kyetuvuddeko emabega twafunamu ebintu bibiri, nga omukyala ayagalako okuddako ewaabwe. Ne mubuuza kiki, n'agamba nti abadde ampita jjajja kuba n'abaana bonna ndi muzzukulu waabwe. Jjajja nti njagala kudda waffe. Konze lwaki? Nti jjajja omusajja bw'agenda okukola alwayo nnyo. Ne mubuuza nti alwayo nti taakole? Nti alwayo nnyo. N'ekiro bakola? Ne mugamba nti nti omulimu gw'okukola tebagugerera budde nti ssaawa bweziti ne bweziti tiwajja okukomerawo nti. Naye ng'omulimu gwe baagumanyi nti enkya gulama, enkya gwonooneka, enkya emmotoka ziseerera. Jjajja olimba, konze nedda sikulimba nti. Naye nga bw'omanyi nti gumiikiriza eky'okudda leeti tekiriimu ki sitaani kasita abanoonya ssente. Omukyala mpozi kyemumanyiiko nti abadde n'obujja bungi nnyo nga bwe ndi musajja mukulu. Tayagala bbaawe ate alweyo ng'ate mwana muto. Ekyo nakimanya nti bboba ly'abaana bato liri mutawaanya. N'aŋŋamba jjajja wange ng'olinga awolereza Pawulo, konze nedda nti mu butamuwolereza nti nze jjajja ŋŋenze nti atogenda naawe gwolowooza mubufumbo tebagumiikiriza n'obufumbo okubeeramu nti buteekwa okugumiikiriza ate mubaamu ebizibu nti jjajja oba alinayo abakazi abalala konze nti gwolowooza weyakugira wammwe ekibaale kuno abakazi yabalekaayo gwe tunula bw'onaabanga talinayo abakazi abalala ojja kubalaba naye guma. N'agamba jjajja olimba. Nsonga ng'eri emu yakudda waka kiro yokka. Ensonga yakudda wamu kiro waka. Atandise omuteebereza. Atandise omuteebereza nga bw'oyogedde oba nga bwe nkikugambye. Mpozi n'ekirala nga tuyinza kumulaba nti alina empisa embi ku baana. Kuba nze mbadde sosa nnaku 2 nga siriiko wano. Kubanga mbadde nawo obumere bwenzijjawo bwankuŋŋaanyiza oba obusolo bwange obubuzi bwange era nga tunyumya bulungi nnyo naye wekyajjira ekyo kutuukawo yagamba nti nze jjajja nti kirabika owolereza Pawulo. Konze mu butamuwolereza nze ku sayidi yange nti
oba olaba nga muwolereza nga tutuddemu embeera ebbanga ddene. Pawulo ekyanyamba Pawulo teyalingawo era singa teyali mukwano gwange n'abandaba baligambye njagala omukazi oyo kubanga twatuulanga babiri ku kifu gyabwe ne tunyumya nga mubuulira obufumbo nganze bwe mbadde n'omukyalo omu era bwe mpangadde naye paka naye nga waliwo ebirumira era netubigumiikiriza nebivunga nemugamba naye nno nti bw'oyanguwa okudda eka ogenda kuswala olw'ensonga nti gwe yakavayo tamaze na myaka 2 nti atuula nangamba kyajja mpulidde abadde mwangu nnyo kyajja mpulidde n'afumba nagamba kyajja omanyi nti kirabika owolereza Pawulo konze nti kutuza nawulira nga obusungu bunkutte ng'omuntu senga obuulira omuntu nga tawulira nga muddingana ekintu kyekimu nolaba nga atakufudde nga atategeera namugamba kati amagezi genkuwa gamanyi nti bw'oba owulira nga obufumbo bukooye nti tambula genda eka emisana tewalijja kukuba kuki ku mikono naye kakati nze nange weeyogeredde bwotyo nze sijja kgenda ŋŋambe Pawulo buli ddakiika betwogera nze nja okuba nga ayonoona amaka ge kubanga twogera ebintu bingi oganye okukyusa kakati gwe olaba nga kikaluubiridde situka ogende. Mpozi bwe namugamba ekyo teyaddamu. Kale no kizibu nnyo omusajja ogamba omukazi nti situka ogende ekyo nakyogera namugamba bw'olaba nga kiramye kiganye situka odde ewammwe kubanga buli dakiika okutuula mu bintu nalaba nga ndi nga mwana muto nga bwogambye ndi musajja atuludde ate ebyobufumbo mbitegeddeko namugamba situka ogende agenda emisana agaanirwa bw'oba olaba nga tosobola kukkaanya na Pawulo n'asirika mpaka ku ssaawa ya leero webibadde biggweredde. Wamanyako nti waliwo byatuuka ne bigendako ku poliisi? Saabimanya wabula Pawulo babiŋŋamba ye Pawulo yabiŋŋamba baŋŋamba nti bagendako ku poliisi n'omukazi abadde tayogera nnyo ebiri wange ate nga Pawulo yanneesiga era bwe yali amuleeta ekibaale bwe yatuuka bano yamugamba nti amaka gagana googalaba nti geegano era abadde anjagala nnyo era n'ebitooka asala mwange era nga tuli muntu atya omu ne Pawulo. Bwe kyatuuse ku kyokubula kw'omwana ekyaddiridde okumanya okufaako ng'omwana abuze wabaddemu n'ekirowoozo kyonna nti yandibanga yamusse nti yandibanga yamubuzizaawo nga temunalaba mulambo? Weebale nnyo ssebo ekirowoozo ekyo saakirina wadde n'akamu n'akatono bwe kati kubanga omukyala abadde mugezi nnyo kubanga bw'abula yajja ewange ku ssaawa emu yasanga omwana wange ampadde caayi munywa n'aŋŋamba jjajja abadde wano kunzi nti ayina ewange yakoma kujjawo ku Sande kati simulabanga nti akoze eki nti abuze kunzi abuliddewa n'aŋŋamba jjajja Pawulo atuwadde ssente tugenda kusuula mu kabbo angadde ne Zayirini naye Zayirini sitegeera wawaalaze konzi totegeera nti konzi genda omunoonyeko ku miriraano awo kubanga emabegako eriera yamunoonyako ng'ali banne anaaba n'ajja akawungeezi n'akomawo emuka agenda muki mu baliraano gye wamusanga luli gyayinza okuba kale nze nenzira ku kyayi wange ne mmunyo era n'akoma twaliwo n'abawala bange kati bwe nsirikirira emirundi ebiri mubuuza Pawulo gy'ali nti Pawulo taliiyo kati bwemala okunywa caayi neŋŋamba kaŋŋende ndabe omwana anoonya omwana omukazi anoonya omwana oba amulabye era najja buzi nempitawo nenyigira mu kageeti awo namusanga mu kiyungu nemugamba Tedi tuwangi ayina omulabye ali mu kiyungu awo n'aŋŋamba nedda sindamulaba konzi kakati saazigenda kuwera 2 ki onoonyezaako tijajja noonyezaako simulaba konzi nti jja tugende era twasitukaaba 2 nasookera ku mulirwana wange awo Mmande nembubuuza ayini mulabyeko nti neŋŋenda waggulu ewa maama Nawenja nembuuza abaana timulabyeko neŋŋenda mulirwana Sipaaya nti tetunnamulabako Sipaaya teyaliiwo nenzikirira ewa Kisaalu nti tetuliwo naye nga olwasatu mu olumu abantu bali muki mukeetalo bali mu nnaku zaabwe enkulu kuyingira mwaka kanne nevundika bwente nkomawo awaka waliwo bawala bange 2 nga bambuuza taata konzi wange ayiri mulabye era tulinde Tedi aba konzi tetumulabye naye eti
teri agambye bamulabyeko ng'agenda mu kabona eri waggulu bawala bange nebagambye dda taata ti katugendeko mu kabona ffe tumanyiwo era bakwata basatu n'omulenzi oli Charles oyo omuto abadde wano nga bagenda nga nze nsigala waka nga nyingiza busolo bwange obubuzi bwange bo ne bagenda ne banoonya omwana baatambula baalwawo ebbanga baakomawo ssaawa ziwera 4 nga mbabuuza mulabye nti nedda taliyo ti ate kakatulabyeko ti waliwo baatamu gwe yawadde omuyembe era teri yabagamba tugendeko tulabe eno ne bagenda mu tawuni bagenzeko enateetaawo nga Teddy ne mu kunoonya omwana yawugulanga buli kimu era yaliko nga mu kunoonya abeera n'abanoonya naye nga yabawugula bw'ati mu kifo ky'okubaza ku kkuba ettuufu yakimanyi balina ne gundi n'abaana bange ne banoonya mu tawuni ne bakomawo awaka nti abuze twasula tutunula kati nga ffe Teddy akomawo ne Paulo yajjira ne Paulo akwata pikipiki ng'anoonya banoonya bavuga anoonyako munakani omuna mumulabye olikufe nedda anoonya makubo mumona nga nze baganda amanyi budde buzibye ti naye nze saawa zino sikyeyongerayo ti kambeera awaka saawa ziweze 6 nga tuyingira mu nnyumba ng'abaana bajjula kyaigulu nga tukirya nga tudda ku biririro nga tutunula katono nnyo abatulaba awo wonna wano we boogerera bwe bagenda maaso n'okunoonya omwana ono omuto Teddy sorry Irene ye Teddy oyo omukyala ayogerwako yali amaze akimanyi nti yamugyewo dda naye owulira engeri gyawugulamu bano mudde eno kumpi kunoonya disitulikiti yonna gimalako naye nga ye amanyi omulambo gw'omwana wagulese yagenda naye ng'amutwala ngera bwe tujja okuddamu okubalagako katambi kafaako ng'ayambuka naye agenze kumutta n'akaguwa kali mu ngalo amuyita dduka yanguwa amutwala mu ttambiro gye yamuttira naye akawungeezi bano bonna abalaga nga atalina kyamanyi era yeefudde omwetowaze ennyo ali ku ttiimu ezinoonya naye nga bonna abawugula buwuguzi abatwala gy'amanyi nti omwana taliiyo naye nga yali ayambuse naye nga yemulabye ng'amazeyo okumutta mulaba ebiriroliro tuyingira 2:25 tutudde ku TV paka biriroliro bivuga tuliwo n'abaana bange ono Paulo ndi Teddy bo bakomyewo awaka ffe tetwamanya oba beeyongera okunoonya bakomawo awaka ffe netusigala nakaaga ffe paka saawa 6, 7, 8 otwo twagadde okutuziba abaana bagenze okwebaka nange ngenze mbuliri akagezi twatuula oku TV okulwawo naye baka bugenda kukya otwo ne tuntwalira ddala paka nga kwagala kwera ssaawa emu tuba tuli awo nga Teddy atuuse awaka ng'agamba bannange mujje tuddeyo tunoonye omwana konze obwote kwenda kumunoonyaawa ti nembuuza ye Paulo alowa nti Paulo nti avuze pikipiki agenze kwerosi agenze ku kizindaalo kulanga naye mujje tugende tunoonye konze nembagamba mmanyi ti tunoonyeewa gye tutatuuse kiro nze sijja kweyongerayo oba agenze kwerusi na ku poliisi katulinde ebyanajjayo tutandike naye sijja kweyongera kunoonya katulagawa era mbuuza Teddy yaŋŋamba twambuke tugende engulu konze ti ti munaagenda mutya awatali poliisi awatali bantu bonna ng'agamba nti tajjajja ebeeno muli bagayaavu tugende nga tugamba nju ku nju tuggula amayumba g'abantu konze mwana wange olimba tulina obuyinza obuggula buli nju nedda ogwo mulimu gwaki gwa poliisi ye bwabulayo empalana gy'ogenda okuleka ku kyalo ogimanyi nti bagundi babadde mulungu babadde bateebereza wano nti ffe tubba omwana tondeetera mpalana ebigambo biveeko kanaabivako nitulula muyimba awaka ewange tuba tuli awo nga Paulo akomyewo ng'agamba abange kyomwana mbuze maze kutuuka kwerosi maze kutuuka ku bizindaalo naye tuludde yonna tutaddeko ne kamukalakaasa kagenda kabikira ekkubo konze kale nga tuddawo nga tutula nga tusiriikirira Paulo ye mwangu nga musajja wattu atulikanga akaaba gamugamba Paulo nti
tokaaba tukabira mwana akyali mulamu gwoba akubuze ogamba tegedde nti afudde sirika tulina Teddy nga Paulo asirikirira nga tutudde wamu awaka ewange batutuula wamu awaka ewange kati ekyaddirira obudde bugenderedde Paulo twagenda okulaba bwe yakaaba ng'akwatibwa obusungu ng'asamba pikipiki ng'avuga paka ku polisi nga nange nvaawo nyingira mu nyumba mba ndi awo nga polisi ze n'abasirikale abapoliisi ng'abaana bagamba taata ti Paulo ayambuse naki n'abepoliisi konze nti ate olututumirwa abaana ti tugende nga tujja bwe tutuuka awaka wano tutuuka wano tebaali tebaliiwo nga balize kukikomera wali kati bajja kukikomera awo nga polisi eragira tutandike kunoonya nga twasandikira mu nnimiro yangu nga tunoonya nga tusamba nga balabaga nti amweyawuleko mugende eri kakati nze saamanya nti bawuddemu ekitundu ekyambusewa waggulu kati genda okuwulira tuli wane Paulo tulina abapoliisi ng'emiranga gifubutuse waggulu enduulu zivuga ng'omwana akubidde omwana wange essimu aga taata nti wulira Irene gundi akaaba n'okukaaba Paulo yagwawo ng'azirika ng'agamba omwana wange bamusinga asirika abapoliisi nga baŋŋamba gusigala ku muntu we ffe tugende ng'asigala nkuuma Paulo nga bo bambuka kati bwe baba bambuka dda nga saabasisewo nga kumpi eddakiika 4 ngenda okulaba nga Paulo atemereza bw'atya atunula kimba ng'aba Paulo nti wangi situka n'asituka nemukwata ku mukono ne twambuka tugende eri omwana bwe tutuuka kugenda wali awo omwana twakayiseeyo ku kamera ng'omusajja gwe bayogera naye ku lunaakani okuli Saamu ng'ajja akaaba ng'aba Paulo abantu balina ettima omwana wo baamuse bamuleepinze era bwe twakoma ne Paulo ng'agwa eri Paulo ng'addamu ng'azirika nga tuyola Paulo n'oyo muvubuka nga tumukomyawo wano ffe tetwatuukayo nawe ekyakomye taata tuli mu unveiled experience ye omwana Irene yafudde era n'okuziikibwa yaziikiddwa naye nga mbagambye omutemu yakkiriza nti ye yakikola maama w'omuto njagadde mbaleetera emboozi eno nga tugijjira ddala kaakati ku buvo bw'omukwano gwa Paulo ne Teddy ye mutemu nga twagala mulabe yamaka muno omuwala kusinziira ku statement ya police egamba alina emyaka 25 ayinza okuba yamufunayo akava na mu ssomero ne beekwana ne tulaba mibiri titumanya kiri mu mibiri gino n'amuteeka ewaka ebyaddirira byebyo nibo bubonero bwonna naddala ng'aleese omwana ono omuwala bwalaga nti ayinza obutamwagalira ddala waka birala bye yakola byali byakutimba bbula kubanga wamutidde nga taata yabooleza yabanaaza oba oliawo n'abamu okubanga yabaalira omuli n'okubanga abasiimulira ekisenge kitegeeza mu bufumbo ebintu byali byasobagana dda naye nga Paulo alemeddeko agamba ajja kukyuka alikyuka ddi awonze naawe tambula n'okumanya n'omukyala Suzan Makula bingi ajja birambululako ndowooza ku nsonga nga zino kubanga yabikwasaganya bwe mbaseerabidde essaawa zibeera 3 paka ssaawa 4 ajja kubanga ayongera otutemeratemeramu ng'ali n'emwana muwala gwakola naye bajja kubanga batutemeratemeramu okusingako ffe wano kitubalaze tuzeemu okutumirako mami Suzan Makula era ne tugamba nti akabuliriro kanjijjo we miss you tumalirize program bizuuka enkeera oba ku lunaku olwo akatambi ako ketubalaze kalaga mutwala kalaga byonna mubimanya gwe wali obuulirira gwe tewagwawo kigo ssebo weebale nnyo era nagwawo ekigo nze omu ku abo eyali awakanira Teddy tayinza kutta mwana waliwo abakyala abali wano era nabawakanya nnyo ne mbagamba nedda
ng'akatambi tekanafuluma naye nga nze sinnakalabako kaali kafulumye edda naye nga nze sinnakalabako naye mpakanira ddala naye mbagamba tekisoboka n'abakyala nitubeera nabo ntukuba enkyakaali nnyo naye mbagamba Teddy tasobola kutta ki mwana olw'engeri gye nabeeranga naye engeri gye nayisa nabo tebalaba nga atulugunya ku mwana tebalaba nga akubye ku mwana ebbanga lye nabeera naye kati ekyanzikiririza nti Teddy yatta omwana twamala kugenda ku poliisi netunnyonnyola nga bamaze okukakasa nti Teddy yatta omwana naye nga nendyoka ndaba akatambi kubanga nabagamba ani yabali yaleese akatambi akandageku eno nga tukyali mabega ne bagamba ate gundi nga mumanyi ebigambo by'abakyala ne ŋŋamba tewali kati bwe twagenda Emityana olwavaayo nendyoka mumatira nti Teddy yasse omwana okalaba kakazi akayita kayambuka nako awo nakakasiza naye kyali kyannaku nnyo era kyakutya nnyo tweyongedde okutya abakazi era ntya abakazi kati kubanga omukazi abadde mukazi mulungi nnyo bwotoyinza kugamba nti atulugunya omuntu abakazi nembatya Munegimba nzizemu kutumirako webale butava ku Salt TV tya abakazi sigaye nti mutya abakazi bebazadde baffe batuzaala ate tulina kubeera nabo Katonda bw'ati bwe yatonda ensi Hagisula wasula Motors Kajjamba ogambye Salt togivaako ffe tukwebaza taata tugenda kumaliriza mukulu muno yatuuzanga omukyala buli lwamusinkana nze ngenda abaganda bagamba empaka ennemeremu zikubya mukyawe wakiremezaamu ng'obonero bwonna obulaba omukazi alinga akukooye ng'abula kukola kintu kisembayo kumaliriza n'agamba kankikola omwana wakiri tunaatabukiraawo gwe n'olemezaamu n'obeera naye kakati muganda wange nze ndowooza nze omu eyakugambye nti nagendako ne ku poliisi nga mugamba nti waakiri afune gye mupangisiza naye wano aleme okuba nga alimako omuzaaliddwa abaana ate nga abatulugunya bye byabatwala ku poliisi ekitegedde n'alaga nti ye tasobola kuvaawo era ndowooza nti n'omulundi gwe tusembyeyo twatula nayo ng'ennaku z'omwezi 2 ng'alemesa birthday y'omwana omulenzi omukulu omubereberye wano kali kaweza emyaka 12 ng'alemesa birthday yaako okubeera wano bintu bibadde biwanvu bizibuwulidde era netumugamba nti bw'oba owulira obufuma bw'oba owulira nga abaana bakuzitooweredde osobola okugenda oba nenkupangisiza ewaki kubanga ddembe ly'abaana okweyagalira ewaabwe ne mugamba nze abaana bano wano wewaabwe wembazaalidde wewa taata waabwe ate kati mbajjewo mbalundise ng'alundisa embuzi ng'ate wano wewaabwe tweyanziza nnyo tweyanzeegi wano tetugenda kubanga tusukkawo abalabi baffe abali mu kumpeereza messages abatulabira ku Facebook tubaddemuko n'obuzibuzibu naye enkya tujja kubeerako tubasuubiza temuvaako enkya tujja kubeerako abali eyo nga temusobola kwakisesinga TV screen zammwe tubagamba nti buzibu badde butonotono naye bukoleddwako Robert Mutebi na Nyinifield tukyagenda maaso n'okunoonya justice ey'omwana omuto tubaagaliza kusiba bulungi byonna binaagenda maaso tujja bikwatira tujja bibatuusaako paka ng'omusango guno nagwo guwedde okuwozesa Yasini Kikoyo yali ku kamera Isaac akyagambiddwa yatutembeeta nange Robert Mutebi mubeere bulungi mweraba